Leero tugenda kusoma ku ntale ya ddongo. Bangi mwali muwulidde ku kigambo oba ku ddagala lye bayita entale ya ddongo. Ebiseera ebisinga tulwala endwadde naye nga tetumanyi bigenda tuvumula nga n'eddagala tetulimanyi. Gw'omusajja naawe omukazi ayina ebizibu ebifaanaganako w'ebiti nga bye ngenda okumenya. Tugeze omusajja nga toyina maanyi ga kisajja. Omusajja ayagala okwongeza kuzzubulayo. Omusajja oba omukazi nga infection zikufuukidde infection zikulemeddeko okwekutula. Muganda wange tuula nkunnyonnyole kye bayita entale ya ddongo n'amaanyi Katonda ge yateeka mu ddagala lino. Mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi wa The Bedroom Teacher. Muganda wange nsanyuse okuwuliza ggwe anneeyunzeeko mu kano akadde. Mu nsi gy'olimu yonna oba mu kifo ky'olimu kyonna oba mu bulumi bw'olimu bwonna manya tuli naawe era ne Katonda ali naawe era bagamba lubaale embeera nga n'embeera kw'otadde. So nga ngenda kusomesa kye bayita entale ya ddongo ngera w'ogiraba weefaanana weetyo weefaanana naye teweerabira okusubscribinga channel yange eno era nkusaba ogiwe ekigalo. Entale ya ddongo muganda wange tetera nnyo okulabikalabika naye esinga nnyo kuva mu Kongo eyo mpozi ne TZ bagiyina mu bungi era wano mu Uganda etera kubeera waggulu eyo mu bakyoli. Era entale ya ddongo eno eyongeza amaanyi g'ekisajja nga yo bw'oba ng'ogyongeddemu embaluka n'ogyongeramu omuvule muganda wange n'ogyongeramu enkomamawanga n'ogyongeramu obukoola bwa kamyo mw'ogyongeramu muganda wange ekifa bakazi esobola okwongeza amaanyi g'ekisajja n'okubeera ng'egezza omutaka owambolo nga oyagala kubeera ng'agejjagejjamu olina okufunoonya gwe bayita omubolo bw'omala okufuna omubolo n'ogugattamu era naye wennyini wennyini egenda kubeera nga ekuteetera okuba ng'ogejja era bw'obeera nga olumizibwa nga omusujja gukulemeddeko nayo esobola okuyamba okubeera nga wejjanjaba omusujja ne gubeera nga gukuwona era n'ekyokulala eyamba okubeera ng'ebusitinga oba ng'etambuza omusaayi ne gubeera nga gutambula bulungi ne gubeera nga mulamu nga ggwo era ku ndwadde za infections ebiseera ebisinga abantu bangi balwadde infections ne zibalemerako ne bazijjanjaba ne zigaana ne bazijjanjaba ne zigaana twalaba emabegako mu video zaffe eziwedde obubonero bwa infections bubeera butya era ozijjanjaba otya era weekuumuuta okubanga teziddamu kukwata naye woba ng'oli mulwadde wa infection entale ya ddongo eno eyamba okubeera nga ewonye ekirwadde kya infections eziba zikusumbwa ku mukazi ne ku musajja. Abasajja ebiseera ebisinga infection we zibakwata abafukaafuka nnyo balumizibwa wansi waabwe mu mipiira gyabwe ne babuha nga babeera balina ebintu ebibasiwa wansi n'okubeera nga balumizibwa mu kufuka. Sinakingi ogenda okukomekkereza ng'omuntu agenza okufuka omusulo ne gugaana n'okugaana okujja musajja watu natandika okubeera ng'afuka naye nga gugaanye era ebiseera ebisinga abamu kuffe tufukafuka mu budde bw'ekiro nga buli kaseera ofukafuka muganda wange obugundi bwo buba bwagejja. So obwo butuli obuba bwagejja bugenda kuleetera okubeera ng'omala mangu. So naawe wennyini weetaaga entale ya ddongo ofuna akatazamiti n'omugattamu n'obeera ng'osobola okufulaatamu ekibeere then n'obeera ng'ofumba infection ezibeera nga zisobola okuba nga zikuwonako ngwenga ggwe omuntu. Entale ya ddongo muganda wange eyongeza fertilization z'omukazi muno abakazi abatazaala bw'obeera ng'oginywedde esobola okwongeza amagiigo naawe ku mukazi sajja ng'olina spams mutono esobola okwongeza amagiigo naawe omukazi nga togga amazima okuzaalako gwa mbiriko naawe esobola okuleetera okubeera ng'ozaala nkujjukiza. Gwe nnabukalu mbusito bya buliri tutunda eddagala ly'amazzi ng'omunyarwanda mu nnaku bbiri amazzi gaba gamaze okujja treatment ya 2 weeks awe mana neekolera obufumbo kwezina omusajja akusaba amazzi g'otalina n'otakula omusino n'obulo gukuukako nga togalaba jangu nkuguza eddagala ly'amazzi agali permanent nga gakusigala mu mubiri tolina kuba addicted ku ddagala eno doozi oginywa omulundi gumu bweguti awo ng'oteekawo obuteesi omusajja n'agikuzinira n'osiima mbu sirina feeding jangu ogula eddagala ly'amazzi ew'omunyalwanda eryokunywera mu mata guno muzina kyalo ozina n'ozina n'ozina
ako mkazi watu kakuntiko. Mwe abasajja abamala amangu. Jangu we gulide mzina byalo. Pakwa ule kubale nzina abasajja. Anti nge mana oyungida mbu yungizi. Ngo mchila mtaimbwa. Nzina angabu mpasente. Abakazi banji baba zina bia fungula. Omusajja na kukalakata. Na atakuwa adezi gula padi. Na yenga akanya kuoza. Nunako, nunako. Nawe no nunako vio buwelele. Edagalalili no. Jide tedo omusajja kuwa sente. Yadde mukodo. Omuganda agamba. Lubale mbera. Chogo chomkisa. Mula baba wala kwevuga. Ngomusajja mwada akamatoka evgemu. Noza. Omwana oyo. Alinolu kisa kisa. Kumbe. Yanaba chogo chokuwebwa. Edagalali akabina ni mugava. Tutunda tightening. Buliwofunze mana ewoma. Kube kuwa taimbolo. Nejinyweleza dala. Edagalali skinfuli. Naliwe lidi. Tusangibwa wano H10 Entebbe Road. Kumwenda.